Obulabe bwaffe obulungi bukwaniriza kusanirira empula era nga wano osanga we tumalira ebizibu by'omukwano byonna byoyita mu kisobola okuba ku magezi ng'ogasyako naawe abalabi baffe okuba nga bakuyamba mu ngeri ey'enjawulo. Olwaleero tulina ebbaluwa gye twaniyise finally it has arrived because mumaze ebbanga mpanvu nga mugirinda. Naye nga mumanyi nti munaye ffe before nga tetunandikwakoze tusooka nitwogerako naawe then netuwulira kyetukoze n'otugamba go ahead oba mufulumye kiryoke then abalabi baffe ne bagenda maaso n'okuba nga bakuwabula ku ekyo kyetuba tukoze. Olwaleero njagala twogere ku muvubuka omusajja omutalamaggwa njawu nti omutalamaggwa eyakabeera n'abakazi ebikumi bisatu naye yatugambye nti Sirimu yamufunira kuwa 15. Before nga tetunagenda walabwempula mu studio okutubuulira oba okuyita mu bbaluwa engeri gye yasensuddwa magezi ki g'omuwa gwe nga gwe falifali gwabempula magezi ki gawandiwadde abato okoziye mukwanika ebbaluwa yagamba nti njagadde okutaasa emiti emito. Okay, fari fari, San Vijay Love Empress. Till mkwano gwange tuyo kubera matu kumtuwa mnanya magezi kubitu ewe kwa tagana kusonga zo mkwano. Na kwa chito, umwano mtuo kubarua ya fenu na nisanyo kumuwa magezi wa gagamba anti o ino kwewe ila mkwano gwange. Bela no uuliliza ebyabo abakulu bibaba kugambe mkwano gwange. Wawulile baru weno, sayo moyo okitwale ng'ekyo okuyiga ofunemu eky'okuyiga okikkirize nti kyebwogerako kituufu era obeeremu engendereza mu byokola byonna byonna ng'omwana omukwano waffe alaba ebintu bino eno na bwe kityo olina kubeera mwegendereza nti bw'oba ogudde mu mukwano n'omuntu sooka kwekebeza mukwano gwange olina kusooka kwekebeza n'oyo omuntu nga tonaba kugenda mu kikolwa kyonna kyonna takulimbalimba nti nno toneesiga simanyi lwaki bakakozesa nnyo omuntu gwolina okwesiga alina kubeera atya kozi abasajja basinga wabaawo wagamba nti kiri mubi toneesiga for sure si nze kusaawa eno wendi oba ku myaka gye ndiko sina ngeri gye nsobola kwesigamu for sure kati omuntu singa mba nga mutuuse mu kaseera akapata toneesiga oyinza kuwa magezi ki mwambale at least wekibanga embeera ebasuseeko mwambale mwe safeguarding at least obewo anti kati omuntu waleetera layini eno ya toneesiga abataliwede kwambala kozi omuntu wavyana kugamba toneesiga aba ayagala ekyennyanja kinakigeeko omutwe ekyo kyali kintuuseeko ngaanze omuntu I personally omuntu oyo ateekwa kuba ng'alina kyayagala okutuusaako wakugambira era wanyigira ng'omugambye nti tukole bwe tutuuse twambale n'anyiga manya bumanya nti omuntu oyo si mutuufu abadde alina byayagala kutuusaako ngaliyo omuntu akole kyayagala kigwe then yeye yongereyo kuba nange kyali kintuuseeko ng'omuntu nti olina nkugamba bambi neesiga toneesiga tubikibiki ne mugamba mukwano yambala oshige yambala n'anyiga beyanibe nakyesonyiwatekeza nti ngolo yo abatagiyisizakibakimuyisiza bubinyo olwaleero tugenda kuba nga tugendayo wala bwempula tusooke tuwulire ebbaluwa engeri yayise ensudde mu studio then tukomewo tukole ekitwanise okuwunzika naye nga falifali agambye nti beera mwegendereza nnyo ku muntu gw'otekebeza naye bw'aba takkiriza kubanga ayambala akapiira that means it love yesu oba ekikolwa ekyo kyemubadde mugenda okukola kireke kuba kisobola okulinda si abeera omugalanda mu bakyala si abeera omugalanda mu basajja katusooke tugende wala bwempula tuwulire ebbaluwa then tukomewo lagata stiri omwana wa maama and again sikyabeera San Vijay love empula stiri kwe maisi omuwulirisa wange nkobozizaako mu bitiibwa era nkwagaliza akadde akakyasinze for sure nga bwe gambye oluvannyuma lw'okuba nga todamu okwekenneenya mpozi ng'ogasseeko ne nannyini bankaluwa
Munsi alavu okubanga damu ne yekenene kwegani yekanya bulungi byali yatuweereza. Yensonga lwaki kyekyo twalidde akadde okubanga tugifulumya. Ate era kyonna mu byonna n'embeebazi okubeera abagumiikiriza. The long waited letter is finally out. Nagamba tosalira muntu musango nga tonawulira wa gye biggweera. Kaakano masoke bagajja nate. Abakazi bisatu. Sirimu ya Namufunira kwa 15. Atanisa agamba nti laavu empula gye baliko. Kansubira oli bulungi. Obulamu bugamba kyeyo. Munnange obulamu tebubadde bubi. Yasi kupambana. Nga kimala n'ekigwa. Agamba nti yensi omuwagisi w'otone. Era nga nkwagala okamala. Ekituufu kiri nti maze ebbanga nga njagala okwogera naawe. Naye toli mwangu wa kufuna. Naasunya omuganda wange bwe mba nga sikyakuddamu mu budde. Naye nga kyensobola okugamba nti buli muntu alina ekyamutuukako mu nsi ya laavu era amabanka lwatuyira mayitirivu nnyo kamala. Nesaba bw'oba owulidde akameseji kange kano. Bambi kakole. Kayinza okubaako. Gwe kataasa. Oba gwe kawonya ensobi. Ensi gye nagwamu. Kituufu. Omanyi? Ku nsi ya laavu buli omu akoleramu ensobi. Ekyo nsiba nkibagamba. Naye tomanya. Singa okwate ku bonoshi yalingako naffe ekyo ekizibu kye wayitamu. Wandiwango bosanga toyina gw'otaasiza. Wandiwango bosanga toyina gw'oyambye. Nagamba ku 0700 73 53 09. Kwempangalira. Agamba nti we twali tukula. Twalina ebirooto. Ekyange kyali kyakwagala omuwala asinga obulungi ku nsi kuno. Ate ye muto wange. Ekikye kyali kyakusiba faamu. Agamba nti naye nali ndi awo nga kye nayagaliza embazzi kibuyaga kuba ku ttaka ku ssomero kwajja omuwala omunyalwanda bano bye bayita bakalala akabina ng'atambula kapaapaala. Yatumira kujjako bw'omutuuza ogamba otya muganda wange. Wow. Agamba nti olunaku lwe nasooka omulabako lwe lunaku lwe nasooka okufuna obwetedduumisi mu bulamu bwange. Agambye nti ekituufu akasabbuuni kaanyuka ku ssomero olwa mwana muwala Joani. Laavu empula kaali katukula nga buli mulenzi akalaba mu fyuja. Si baana feka wabula n'abasomesa. Raba tukyagenda maaso. Sijja kuwanvuya nnyo. Ewaffe akasente kaali katono. Naye kituufu nga bw'olabye ekifaananyi kyange. Ndi muntu alabika obulungi. Laavu empula omukwano gwa Joani gwambonyaabonya. Musajja watu yamala ssebo n'akawangula. Kubanga wanagambye nti laavu empula omukwano gwa Joani gwambonyaabonya. Laavu empula kataneetuge lwa Joani. Ku nsi ya Katonda omuntu ne bw'abanga ali atya banaye. Kyemba mmanya nti buli muntu agwako mukwano. Atugambye nti kata yeetuge olwa Joani. Laavu yantama olwa Joani. Ng'owe motoka apaakinga. Joani n'alinnya. N'akoleka waawo. Nawulira ng'ebya laavu nsaanidde mbisiibule. Bwe ntyo ne mmaliriza emisomo gyange nga sizzeemu kwagala muwala yenna. Nalowooza ku kirooto kya muto wange. Ninda bango bacho kyandiba ekituufu. Jukira tugambye nti ye nga ye ekirooto kye kyali kyakwagala muwala asinga obulungi. Ekirooto kye kyali kyakwagala muwala asinga obulungi ku nsi kuno. Ate ekya muganda we oba ekya muto we kyali kyakusiba faamu. Atugambye nti yatukesha nalowooza ku kirooto kya muto we. Nalaba ng'obosanga obakyo kyandiba ekituufu. Nalina kazini wange era ng'alina jjimu. Yampa omulimu ne nkolamu akanyama ne neeyongera n'okunyirira.
Katonda wange. Ensi ya sitani yali emukoola. Buli lw'owulira nti oli mulungi ng'oli mulenzi. Ensi ya sitani ebekoola. Agamba nti nafunamu ku kasente era ninsalawo ntukirize ekirooto kya muto wange. Lavu empula natandikira kuba kasitoma. Wachika negadanga ba kasitoma. Agamba nti lavu empula natandikira kuba kasitoma. Wachika negadanga ba kasitoma. Nga buli gwe ngambako tagaana. Ebiyiko bya jimu byenali nafula loji. Ate nga nagamba banange teri kibinga kwebaka na kasitoma. Tukyagira maaso na kano bakayise ku bakazi bisatu. Nakebaka n'abakazi bisatu wabula ate Sirimu namufunira kwa 15. Bwe nkugamba nti nina eggwanga yesa Katonda wange. Agambye nti bwe nkugamba nti nina eggwanga lyessaagina mba nkulimba. Era bwe nkugamba nti nina erinnya lyesirina mu kitabo kyange mba nkulimba. Yabawandiikanga ne wansi ssebo. Si muwanvu, si mumpi, naalumanya ne shaalumanya bonomo. Lafu empula abamu be banneekwanira olw'okuba nali njagala faamu saagaananga olw'okuba nali nyirira munnange. Abasinga agambye be bamwekwanira. Agambye nti nali mwegendereza era kapiira nalinga ntera okukambala bwe twabanga tetwekebeza. Wabula olumu mba ndi ku jimu waliwo omukazi eyajja banange nga yamyuka nangamba ayagala kwawula kiwato era ne tutandika dduyiro. Yalinga yeevuga era ng'olumu ngamba akoye muvugeko. Agamba nti twadivelopinga kye twandiyise okwagalana era nga mpita newe dduyiro olumu ne tumukolera eyo olw'okuba nti yali ayagala kwawula kiwato. Nakwatanga mu kiwato nga weyeweta. Lavu empulo oli mukulu ekyaddirira newe sikikugamba. Agambye nti wabula bwe nkugamba nti nayambala mba nkulimba. Emirundi nga giwese ng'etaano yamugamba bagende beekebese. Omukyala namugamba enjawulo zero. Lavu empulo omutima gwankuba era ninsalawo ngende nekebeze. Omusawo yakomawo nga munyiikaavu ne mmanya nti nze ebyange birabika si birungi. Nagenda mmalwaliro amalala asatu nga baŋŋamba kyekimu. Naddayo ew'omukyala gye yali abeera. Lavu empula nga yasenguka. Ngenda okudda mu katabo kange okubala nga ddala kituufu yali wa 15. Agenda okuddayo agambe nti munnange amwebuuseeko ki kye balina okukola kubanga baali ba developments kitwandiise ng'okwagalana ng'omukyala ye yasenguka yagenda. Wuliriza Katonda wange kibi muganda wange kibi nnyo. Agamba nti bandagirira gye mbanywera eddagala era nagendayo. Lavu empulo olunaku lwe nagendayo nina ate gwe nakomawo naye. Tukyagira maaso na kano bakayise abakazi bisatu Sirimu yamufunira kwa 15. Nina gwe nakomawo naye ewaka. Tonagambye nti sigamba nti nina omutima omubi sigamba nti nina be nasiiga wabula omukazi nga yakwagadde newe omugamba nti ndi mulwadde ebirala biraba luvannyuma. Bwe mba nina be nasiiga nsaba omukama ansonyiwe kuba kati entaana ndaba esembedde n'amaanyi gennyini sikyagalina. Nasemba okutunula mu katabo kange nga ndi mu bisatu. Kakitegeeza 15 kiri kyakalakase nga amaze okufuna obulwadde. Saba nnyo kyovola bannagamba kiba kikulu nnyo okwekebeza.
Aya. Agami nti nasembo kutuna mukatabo kange nga ndi mu bisatu. Yasembo kutuna mukatabo ke nga ali mu bisatu. Omukama basasire. Era nsaba kusonyiwa byonna ebyakusoba ku muganda wange. Agamba nti mwe abakyali abato abeegomba ebinyirira. Z'obulamu ngenda busiibula olw'okubanga napapala n'ebinyirira. Si buli ky'olaba ekinyirira nti ne munda kinyirira. Ebimu munda bibeera bivundu. Era yakomekereza agamba munsabire ku bannange naye siri bulungi. Love Emperor Steel nagamba ku 0700 7353 09. Kati fari babo wendo baloweka Muganda wafamuzisa agamba nti munsabire ko obulamu bwazi obulamu bugenda. Omanyi si kyangu kuvaayo omuntu nagamba nti bannange ensobi eno nagikola era obulamu bugenda. Naye omuntu bwaba avuddenaga nti bannange abato temukola bwe muti obulamu munsabireko bugenda. Omuntu omusinga gwe bwegulamuzi omuntu ono okusinzaengeriwulidde koza agamba nti laavu omuwala yamuli mutima n'asalawo asibe faamu. Obulwadde bwalimu mugwanira kuba ayina watusinagamba nti nali mwegendereza nnyo era ku muntu omu ati twekebeza akapiira nakambalanga. Wenzigirayo waliwo twalina kutandikawo twagambidde nti kiba kirungi omuntu n'ayambala kaki kapiira. Goloza ki ekyamuleetera okubanga mukadde ako teyassaako kapiira kuba omuntu bali tebanekebeza gaali maddu kyaliki. Nja kukiyita maddu, na butali bugumiikiriza. Nga bwe yasobola okugumiikiriza bali bonna bonna. Eyajjanga 10 mwana mu 5. Yes. Kyeseeka kasanteeko omuntu muli eri. Kikyoteeka kasanteeko. Nti ddala mutuufu yakikolanga ekyo nayeekebeza neyeprotectinga. Ky'ogamba nti ayinza okuba nga yatuuka mu 10 mwana mu 9 ng'obeedi yafuna dda. Ekyo siri shuwa nakyo wabula bwe kiba nga yakikola kiba kirungi nnyo bwe kiba nga yali akikola. Nti waba obulwadde bwamukwatirako ono nga ddala mutuufu bwe bwamukwatirako sijja musalira nnyo musango. Okitegeera mukwano gwange nti sijja musalira nnyo musango newankubadde era nga sitiiro ekintu kiba kisigala kikola ki weekiri. Nti olwedde obulwadde bwamukwata. Kalifalifali ky'otakkiriza kyekiruwa nti teyali mwegendereza kimala. Kozi yatugambye nti nali mwegendereza nnyo era bwe tuteekebezanga akapiira nakola naki nakambala. Then ate kati kuwanogamba nti tokkiriza nti oba yali mwegendereza. Butuufu kyo kizibu kya kukkiriza kuba abasajja b'ennaku zino bo nga bo. Butuufu ekyo kyo kizibu kya kukkiriza nti yakateekangako n'okwekebeza n'akituukiriza ekyo ekintu. Olwa namba y'abantu eyo naye mutuufu waba yawandiikanga n'amannya g'abantu tomanya neryo liyinza okubanga lyalimu mumanyi kuba tugambye talina limu yali atalina mukiuwa. Mutuufu ayinza okuba yali mwegendereza wabanga yasobola okumanya n'omuwendo gw'abantu abo ng'abwekakasa bulungi yali ku mission. Mutuufu yali mwegendereza however much nti temptation zibaawo kitegeera nti omuntu asobola okutemptingibwa ne ekibaawo ne kibaawo ensobi n'ebaawo obulwadde ne bujja. Olusimuwe kasinza okuwulira ennyo ku matu wano wagambira nti ne lwe yagenda okunywa eddagala ayina eyakuyakomawo naye kati ate ekyo kiba kiraga nti oba yayagala kwesasuza ate nga yabudde eri
kati kesi tete tete kwa wakama nti tumara kwe kona ono netundu kilo kwa jimu oloku manti ya liye kebeza mawari ya asatu nga kona kamura zenti mwakati kati kwa hatu kukendeli ono ya kuma ona ye mwade mune hecho mutofu mbaba nga ya liye kwa sikiteke ya kwa maniti kukasela hako mtu kubangu wafuni wa mwade ejani wa nikisuka ukuja mwati mago kweso mwa nisonga za kuigana waza sisi na useso mwa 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 zini nisonga na kwa hiti na ya ata uwela mchili uwela mwuti kati kemani na ya uga ya tuga aneti neki na gengo kumwele lagana ni na kwenye napoma wana ye anyway ejo tetudia chigenda nyo wala wabula chetuwa ndio bideke sawe nuti nga wagame tumusabili osanga imuli yekubye mutima ngebintu agenda kola chi kubitereza nga weyavuddeyo n'awaga yebbaluwa eyo osanga yenga ye yekubye mutima ngegagenda kutambuza ensonga mutuufu bwazo bwalina okubira nga zitambuzamu ati nga wejagamo tuyingiro omuntu ajja okulaba oba okuwulira ebbaluwa eyo kiki kyennyini kyalina okutereeza wawenyini wawo wawa ino kutereza uwe yukila kwe saa uwe mjila ganti wabanga sikimu ya mfu ya kwa kazi chukumu matano na dati mimi zindi alimbi sadu wana mbe 51 mbe kwezi waliwa kwa chukumu matano wana mfuna ini mbe alinga taiga sikimu then 151 azenga inachi akawuka kati msonge mchicha ino tereza kweza kugami iti sija kugama iti nasiga era kwa bali bina siga nsaba mkama ako eji ansonye we na yeye we sitategeera bulungi kuba agambye nti omukazi nga yakwagadde ne bw'omugamba nti ndi mulwadde ebyagira omuvanyuma ekitegeeza nti waliyo abalamu bekyali ati kati bwe bw'omugamba atereeze atereeze ki ave ku balamu adde ku bawadde banne sikitegeera bulungi kyeyanditereezezza yesawe nga wagambye tumusabire mukama asobola okumwogerayo akaseera singa aba agoberedde ebiragiro bye bamugamba okumira eddagala n'asigalawo ng'akyali mulamu wabula akontinyuinge n'ekyo ng'omuntu waba amuapologize amugambe ekituufu amugambe nti munnange nze ndi bwenti ndi bwenti kati omuntu oyo bwe baba bamugambye n'asigala nga insistinze kweki ekintu then ogundi omusango guba kuye kubanga tagetagenda nenya muntu yenna yenna olwedde nkugambye ndi kino gwe n'olemerako omuntu onaafuaaasikalawasiifitisiposibo akebe ku makyala akafuna omukyala wadde munne tafuna omukyala mulamu tafuna omukyala mulamu afune muwadde munne bakontinyuwinge n'obulamu amanye nti kino tekyayitamu naye nkuze kankole ki kangende maaso n'omukyalo ono oba tebazadde oba nyinza okuba nga sakatenge bulungi ani asobola okumanejinga marriage nga bw'ogamba nti nno kati afumbirwe kati kati weyakubidde mumutima najo gye tulinagamba nti mutegeezeeko abantu nti obulamu bwange bugenda era ensobi yali bweti okiwulira then kitegeeza nti kakkana wansi kyokoze okikoze kitegeera bagambye biddeko tekola ki tekutulabiddeko tekutula kati n'omusajja wekyofaaliddeko akakkane wansi afune omukyala bagende mubufumbo obutukufu esimbiukati mukalange nze nganze okuva kusamigeraavuebula kyano amagezi genkuwa gali nti wandibadde ofuna omukyala nemwewasa then nemubeera babiri nemukontinuwinga obulamu bwammwe then falifali katuwa ekisembayo tusisinkane musho yes mukwano gwange nze nyongera bwongezi saala nyongera bwongezi saala nti nsaba mukama akwongere obulamu wabula nga wewe wakikoze n'owaayo ebbaluwa eno owe ekyokuyiga owe abaana abatemigi
tujye mute ekyokuyiga webali nnyo webalire ddala ekyo wakoze kirungi nnyo era kureditio ogifunye mukwano gwange na bwekityo abaana abato ndowooza ebbaluwa mugiwulidde bulungi era ne bw'oba ogiwulidde mukwano gendera ku ekyo ky'owulidde ky'oteekeddwa okubeera ng'okola weekebeze oba si ki yambala fa nsigadde ndi farifari musani vije love emperor mukwano gwange otusisinkana osobola okubeera nga otukubira ku simu 0701632962 osobola okubeera nga ofuna ebyenjawulo mukwano gwange teweerabira ku subscribinga na kusharinga mukwano gwange era osobola okubira ku 0700753509 oba mulimi olwafiizi omusango 00735309 osobola okutuweereza ka meseji kyekyakusobako mu nsi y'omukwano nsobi ki gye wakola sani ki gye wafuna mu nsi y'omukwano kiki gy'osinkanye mu nsi y'omukwano kyewandyekadde obubanga ogabanako n'abantu abalala gambye tuli ku 0700753509 enamba gy'olabawo ku sikuleni yaffe osobola okusindikako meseji osobola kyonna ky'osobodde ne tusobola okitegeeza ensi nibasobola okusanyukirako okukuwabula mu ekyo ekiba kyagenda obubi tofaayo bantu bangi bakola ensobi mu nsi y'omukwano nagamba ffe wante tuli balamuzi si ffe bakatonda jasitutusaba teri bantu okasiko nokwa ku magezi ag'enjawulo farifari ne sanvije we love you.